ye school PROJOURN media atumatu ye omuchala amanyiddwa nga mama fina alayiriridde Bobi wine nga bwatagenda kubeera mukulembeze wa gwanga area Uganda pakanga wayiseewo emyaaka 15 kino kiddiridde omuchala ono mama fina atumatu ku interview emu okuvayo na gamba nti kituufu Bobi wine yetagira ddala okufuna experience eyokubanga moto afuga egwanga area Uganda kubambo neti kuhapura te yavabu vyeri atena abuka mubanga na labikanti afuga egwanga lino area Uganda na gamba tina ye omukulu Bobi wine aina chavaita leadership skills atena moka kamo chovala anti ye mubiri abiri mukaga akalulu ketajia kawa Bobi wine na inga aine subi nti omukulu ono ajafuga kugwanga area Uganda mama fina na kakasanti singa mchalawe babi tungo abade aina chifo cheye simbamu ate ye yandi muwerede dala akalulu so mchalo no yayongedde na explaininga na gamba nti omukulu abulijana koma okubeera ate mu byobufuzi ajja kweyongera ofuna experience ate nga asobola okweteeka mu ntebe eyokubeera president w'eggwanga area Uganda naye kituufu mukyalo ono yabyogedde naye ebintu bya experience already Bobi wine akakasizza buli omu kikyasobola okukola era buli omu amuwulidde buli omu alabye omwana ono engeri gy'aliddinzemu ekibiina kya Nuupu kati bano abanyumya experience be kwasa bwe kwasa olw'okuba balina saidi zaabwe ze bakyayagala zibeere mu buyinza oba n'abantu bwe batyo balina bye beekwasa naye nga ekituufu kyo bakola ki bo bakimanyi so aye mukyalo oyo mama fina n'ebigambo bye naye nga nkujjukiza omukulu Haji Mukisa atematu musindikire obubaka ajja kuba akuyamba ku nsonga zonna eziganye kanamba wekaliawo ku screen naye nga PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.